Mbaniriza ku programu ya feno ya advertise business oba langa business mwena abasinzira je musinzidde okubanga mutugoberera n'okutufollowinga njala babuuzaako mwena abali mu mawanga g'ebweru abali wano mu Uganda abali mu bitundu ebya Uganda byonna eby'enjawulo mbabuuzaako abasiraamu banaffe abali mu kisiibo mbabuuzaako nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbabuuzaako abalokole Yesu yebazibwe mbabuuzaako mwena okwetoola East African Community abasinzira okubanga mutulaba nti good morning Mungu abarikiwe abali mu bitundu byaffe eri mu northern Uganda mbabuuzaako era bagamba nti eyalama noyinoyi bintu bingi abatoolo baffe abali mu bitundu ebya Fort Portal muri Kurungi muno muri Reje nomugamba ki muri mutya abali wano mu Central mwena amanya gangenze Godfrey mwebaze nga bulijjo anabagamba nti tugenda kubanga tulanga business zamwe era njagala kubaniriza programu ya feno eya advertise business oba langa business bwe yakatwegatako omupya tulaba programu ya feno tuba tuchaza abantu abalina emirimu egy'enjawulo abalina obumanyirivu abakola business oyinza okubanga oli musomesa ng'oli eyo nga gwe wakuguka mu mathematics naye nga tolina wooyogerera nti banange nze ndi muzibu nnyo mu mathematics kati ffe tukuwa opportunity nojja ne weeyogerako oyinza okubanga olina edduuka lyo ng'ebintu by'otunda abantu babinoonya naye tebamanyi nti gwe obirina so tukuwa omukisa nojja n'ogamba nti nze andika fulu mu kutunda steel wire andika fulu mu kutunda kawunga abantu ne bajja ne bakutegeera kati olunaku olwaleero tusinzidde wano ennakulabye era nga tuli ne banaffe aba Ebenezer Energy Savings aba Ebenezer Savings Energy oba stoves balina stoves kyenyinza okugamba kuba kati gwe ebisinga oyinza okubanga oyagala kufumba ate bwenzira mu byaffe by'oluzungu ate biki naye balina stove ez'omulembe era yensonga lwaki tusinzidde wano olunaku olwaleero tugamba nti abantu bangi nnyo mubonaabona nga mufumba naddala abalina restaurants abalina amasomero abalina kampani ne mugula loole y'enku ezo z'ogula loole namba tukuleetedde ekipyanti oyinza ku ssente obadde okozesa miliyoni 2 okugula enku ogenda kukozesa emitwalo 50 ogule stove ogenda kukozesa akakadde kamu bwe kati ogule stove gwabadde akozesa miliyoni 10 okugula enku ogenda kukozesa obukadde 3 bwokka ogule stove egenda okubanga ekukolera kyoyagala ate mu ddakiika ntono nnyo nga togula manda naye nga mu kaseera akatono nnyo sigenda kubaluyisaawo njagala ate mbanjulire omugenyi waffe gwenkyazza olunaku olwaleero atubuulire stove eno esangibwawa ekola ki ate ekola etya kubanga abantu bangi manyi kyemulinze era ensonga lwaki nsazeewo olunaku olwaleero ate mbanjulire omugenyi waffe gwe tuli naye olunaku olwaleero so obusooka obuuzeeko kuba tulaba abantu bangi ensi yonna ekulaba beyanjulire then otubuule nawe neyanza nnyo mukutu mwebaze amanya n'eddoboozi mpitibwa Ziwa Yusuf nga nsinzidde wano okuva mu Ebenezer Energy Saving Stove abantu abasinga bawulira stove eno efumisa amayinja naye nga tebagimanyi mukama wange ffe Ebenezer tusange wano Nankulabye niya Johnson Hotel ng'oli mu Kampala tusange wano Nankulabye woba ova Ntinda tulina branch Ntinda Kibwatula ku Formatic Mall Ebenezer tukola stove ezifumisa amayinja ne sola abasinga stove zimanyi stove ezikekereza nga abamasomero aba restaurant mbadde mbonabona fe munange twaza okukola ki okubayamba tusevinga obutonde bw'ensi ya stove ezisevinga ebitundu 85 ku buli 100 okusinza ku stove zaffe eza bulijjo bw'oyogera ku stove omuntu ayinza okulowooza ze zino stove zino ezaffe zetufumbira mu nnyumba sooka obanyonyere stove kikaaki ze mukola yeso mukama wange tukola stove zino ya stove yaffe terina mukka ekyo kimu ekyala ekwesa sola yoba mwali mwide ku stove za sola ekyala efumisa mayinja si y'amanda nga ya stove ezo enkola nga kana kabeera kamu tebereza mungu ng'oli wa restaurant kana kaveera ka mungu so okafumisa okumala emyezi 8 ku mwaka kana kaveera yenensawo yaffe stove eno ng'ogitwala egirako ettaala osobola ofumba ng'okola ki olaba ekyala stove eno eriko esimu okyajingirako osobola okuba oliwo olumufumbiro ng'essimu eri mu kukyajinga ettaala olaba okufumba ofumba terina mukka byonna mukama wange esebo kati soko otubulire stoves kikaaki ze mukola kubanga
waliwo abantu abalina restaurants, waliwo abantu abazimba efumbiro. Kati mukola ng'ogyeko stove eno gye tulabye gy'osobola okusitula. Oli nga bano abalina companies abalina amasomero, eno stove musobola okugizimba nga bwe bazimba amafumbiro amalala. Okubanyonyoleko kuba tulaba baagala kumanya. Mukama wange stove zino kati omuntu nga oli wa ssomero so kujja n'enkuzimbira ku ssomero oba obadde okozesa enku tugambe taamu miliyoni 2 oyo oba tugambe twipu 4 buli taamu n'enkuzimbira stove eno buli taamu ogenda kuba ogula twipu emu ey'enku ziyenda ng'osazeeko. Aba restaurant nzija mu restaurant yo ng'oliwo otopangisa n'enkuzimbiramu ebyo ebyoto. Twagala kumanya ndabako waya sitegeera ndabako wano battery sooka otunyonyole ku bigikwatako nga stove yokka. Yesebo stove eno ekozesa sola oba ku masanyalaze kubanga ina switch osobola omuliro gwongeza oba ogikendeeza nga okikuma amayinja gano tegasobola kufumba mu sigiri ndala yonna stove yaffe tusaamu ki sisimu ejyamba okusobola ofumba sisimu eyo ekozesa sola yensonga ki olaba waya era stove eno oba okisobola tukwerako battery eno ebeera battery tuconnectinga wano ng'okola ki ng'ofumba yenebeera switch enosaako nosobola okukola ki okufumba. Stove eno gyaba olusaako wano switch yo ng'etambula bino mu kyalo byetwaliko mu kyalo nga omuntu okuma ekyoto n'ozimba amatama n'ofuuwa byakola ki byava kati oba okuma osaako busaaki switch wano yo n'okuma muliro nokola ki negwaka. Kati bw'oteekako switch eno faana eno eyambako mu abalina esigiri ng'olina ogikuma n'ogiteeka wali empewo n'eryoka egifuuwe ekwate omuliro kati eno ekuyambako nti oteekako buteesi switch faana wansi yo nebanga efuuwa mu dakiika emu seconds ng'omuliro gwakuteera nga bwe tugenda okuba nga tukumamu naawe ogenda okulaba. Kati gwalina amasomero mu abalina restaurant bwe tunaamalira programu yaffe eno mu dakiika 20 ojja kubanga olaba nti wasubwa dda. Weetaaga stove eno weetaaga sigiri eno egenda kubanga ekozesebwa ya mulembe nnyo ate nga si ya bbeeyi ate ng'eri so simple okusinga okugula loole y'enku zonna ate n'ozimalawo n'otema ebibira n'obimalawo ng'weetaaga okufumbira just bantu 100 bokka ng'eno stove esobola okuba nga ekuyambako mu dakiika ntono nnyo. Katugenda kukuma sigiri yaffe eno nga tukozesa tekinologi eno eriko then ogenda kubanga olaba kiki ekitambala kino twetaaga kikati okukuma stove eno ojja tunyonyola mpolampola. Yeseba stove eno bakugikuma ekyo weetaaga waliwo olusenyente ewaka lw'obadde oyiwa otalina mugaso wano olusenyente oli abasinga mu mala ofumba olusenyente ne mulusa mu kasasiro ne balutwala ne kati eno stove oba ogirina kye weetaaga lwe lusenyente lwaffe olw'amanda olaba wano olusenyente luno lw'obadde oyiwa olaba abasinga olusenyente obadde okola ki oyiwa luyiwe wano ne kati wano lweetaaga okukola ki okuma ensigi eno ng'ogikuma tusoosaamu amayinja gano wansi gano amayinja ag'ensozi ezaako omuliro volcanic rocks gasinga kuva mu bitundu ki Kisolo kati abantu abava ekisolo mwena abava ekisolo Kabale bine binja gyebiri ewamu abasinga mu bimanyi kubanga tebirina mugasa abasinga bagazimisa nnyumba bakola kineka bino fe nenga bisobola okusevinga obutonde bw'ensi. Nze naliko ekisolo nendabayo ku bino ebiyinja kati omuntu asobola okukunganya bino ebiyinja bw'abireeta mubigula mukama wange ebinja ebyo ng'obirina osobola okukola ki obiita kubanga ffe newaffe byaki bya mugaso nnyo sebo. Tugenda kukuma esigiri yaffe eno tulaba sooka otunyumizeko nga tetunatuuka na kukuma kubanga ndaba wali solar panel sooka otunyumize ku solar kikyegende kyeyambako ku sigiri eno. Kati stove eno nagambye ekozesa solar kati erina battery eno solar ekuyambako okucharginga battery eno kubanga omuliro guva wano negujja wano nekola ki negudda wano osegedde mukama wange solar obudde obw'emisana eno kubanga battery eno echarginga ocharginga battery neewaki
omuliro ekya stove n'obudde obw'ekiro osobola okukola kyosobola okufumba kubanga erina battery eno esobola okufumba okumala ennaku nnya nga teri kuki teri ku sola. Sola eno bw'oba ogula stove eno mugituweerako omuguzi aba aze kugula stove mumuweerako solar panel oba agigula separately? Kati mukama nga ogula stove eno egirako esooka ettaala solar panel battery nekola akamanja kamazaako emyaka 2 era stove eno ogitwala ofunira akamanja kamazaako emyaka 2 kati emyaka 2 amanja genkuwerako gwe kyolina ofuna olusenyente lwebayiwa baneiba bona nosanje badde abayiwa gwe lwokolaki lwofuna lwokuŋŋaanya kimu kiba kiwedde ofumba ng'eno ettaala okolaki olaba. Twagala kumanya kubanga omuntu agenda kubanga atugoberera ayagala kumanya kimutwalira eddakiika meka okukuma stove eno kubanga oluusi stove zino esigiri zino eza bulijjo ez'amanda olina ogiteeka wabweru ogirinde ate ekwate simanyi kati omuntu mubuulire kitwala ddakiika meka okukuma eno stove yaffe temala ddakiika 2 ng'ekoze eki ekutte omugenyi newajja ewaka osobola omugamba nomuleka mu ddiro nojja nokumasigiri nomuterako caayi ekirala stove eno ng'ogikuma ebiseera bisinga buno gyeyatusanga abantu abasinga nga abakyala abasinga balwala kansa ebiseera bino kamange ensonyiwa nkiyiseeko bakumisa obuveera obwo omukogo buli ogusika kyovanga ebiseera ebisinga abakyala balwala kansa ow'omukye ow'omumabeere kubanga asika omukogo nakola kati stove eno ffe twayiyaayo obugundi obukumasigiri buno obugundi obukumasigiri bukoza gino emiti egyaffe kyova ebiseera ebedde abantu bali bakumisa ssubi buti kati kyovala gundi nti aliwo kansa ne kati abantu bakumisa buveera kati era stove eno nze nasawo netuyiya buno obugundi obuki obukumasigiri otumenyako bumenyi woti inosa kuki kumayinja gaffe gano gwatulaba ku advertise business tukugamba nti stove eno gyetaaga ndala gwe ayina restaurant gwafumbira abaana b'amasomero gwalina church gwalina business ey'okufumba ku mikolo n'ebirala naawe ow'ewaka ng'okooye omukka okooye okugula amanda okooye okugula nku kubanga amayinja g'ofuna gano gasobola olusennyente lw'ofuna akaveera just kilo oba half osobola okugikozesa just kumasigiri n'ofumba mu mwaka mulamba nga toguze wadde manda gano tegasi manda gano aga bulijjo okugula nsawo y'amanda just gogula lusennyente lwokka lwa 10 osobola olusennyente lw'olukumi osobola okulufumbisaako mwaka mulamba so kati yine esigiri twakakuma just mu dakiika emu yine etandise ekutte mu dakiika mu sekende busekende dakiika teweze ekutte ate ogenda kulaba mu dakiika budakiika nga etandise okubanga eyaka so kati gwe ayina business wetaaga esigiri eno ayina companies abayina company abayina company nga mukola byakunywa nga mufumba abayina restaurants abayina amasomero abantu abamu ne ku churches zamwe mumanyi kufumbira abantu abayina families enene nga gobadde ofumba abantu woli wafunda omukka gufuuse mukka enyumba yetandise n'okuddugala olw'omukka wetaaga sigiri eno kubanga sigiri eno ate ekyenjawulo ekigiriko nti oyina bakuweerako solar panel bakuweerako ettaala osobola okucharginga ate nga n'okufumba ng'ofumba yasooka tutandise okubanga tukuma esigiri yaffe kati kino kyembadde nkugamba nti okozesa lusennyente gano si manda lusennyente kati luno olusennyente luyambako sooka obabuli olusennyente luno luyambako ki olusennyente luno luyambako amayinja gano okusobola okukwata gw'omulimu ogwalwo kati amayinja gano olumala obusennyente bwenjiyeko si bungi olumala nga osaaka amayinja gaffewa olusennyente lwe lusooka wansi amayinja osookayo amayinja ososayo amayinja gano mayinja buyinja gano si manda gano mayinja nti ne bwokona wansi tesobola just gano mayinja buyinja si manda kati gwamaze ebbanga ng'ogula amanda gano mayinja kati ososaya amayinja wansi n'oteekako olusennyente olutonotono then n'okuma omuliro waggulu n'oteekako amayinja kino kye tukoze era nga mu dakiika emu ogenda kulaba nga omuliro ogwase tulabyeko ne stove rather tulabyeko fan
kati fano gitaddeko sawa zino omulabe waffe soko munyonyole kati fano gitaddeko yes kati no fani kati wena garment bino tewetaga muyokolaki bino nti owuje biki kati olutsako no fani nozolabye ndoza edakika eryemu wanotese ku switch gundi yakoze yakutedde yandozo gyaba wano okolaki ofumba kati kya guno omukasi stove eno teina mukka ne buno omuntu bwenkumisiza buno bwe bwina mukko tuki buno bwe bwina mukko ndozola kwaji jiba miti jaffe gya bulijjo oyo gundi abaamu yempumbu evaamu yekolaki gyetukozesa okukolaki okuma otuka wano budde tutorabako olero tugwamu omuka guba guwedde musebo ekyera stove eno ekigiriko abasinga abagirina obuzibu bagifunyeko entamu zaabwe zisobola okwabika kubanga kiki zabika eyina omuliro mungi kubanga enebba ino ogikwatako teyokya ne wano wabeera obuzibu okawokka kubanga ejinja lino weliba limaze okukwata libeera lirina omuliro mungi liba likubisa musigiriza bulijjo emirundi ebiri sigiri eno ng'emaze okwata kubanga enebba ino okwatayo tewakola kitewokya n'obuzibu bubeera waliwo okawokka era tugamba ng'ofumba gikendeezeeko ogikendeezaako nebanga efumbisa omuliro oguki omuliro omutontono esigiri eno esobola okuwangaala bbanga lyenkanawa kati mukama wange stove eno ewangaala ddala kubanga obudde buno tulina stove zitukuzeeko ku bantu kati emyaka 7 bakolaki bazina bulungi nnyo mukama wange emyaka 7 stove eno tukoleddeko obutale osobola okugendako n'olambulako nayo betukoleddeko ewanege ya Central Market awonawona mukatale wano abali mu Kampala musobola okugendako muwandegeya abaviira etololo musobola okugendako etololo mukatale stove zino zibakozesa amasomero tulina kisubi haya abaviira entebe osobola okugendayo n'olambula UNHCR abaviira ekisolo aba UN bokati bamanya dda amayinja gano gakolaki amayinja ga muwendo go kwanza zibakozesa ekyenjawulo ekiriko gwe atufollowing era kyenjagala okugamba kwe kuba nti stove eno oba sigiri yaffe ekyenjawulo ekigiriko nti ne bw'okwata wano wenkutte teyokya teyokya kati mbadde mwana ddala abalina abaana abato ng'otya omwana agenda kukwata ku sigiri kati wano wenkutte wano teyokya ate n'ekirala wadde ekozesaako amaanyi agamu aga sola tegakuba masanyalazi mukikola mutya mukama wange sola ntakubisa maki masanyalazi kyova tugamba efumbiro libaamu abaana libaamu amazzi kati kyovala mufumbiro tulina okusamu kino nkezi n'owoyiwa amazzi ng'obeera safe bantu ki sofa oba companies ki zemukoledde stove zino zogamba nti abantu bangi bazze wano ne batwala stove zino kati mukama wange stove zino abantu betukoleddeko ngenda kuba nkuba ebintu ebiri public omuntu era nga asobola okukola kyokugendawo nga amasomero nga obutale nga restaurant kati ku masomero tukoleddeko kisubi hayi Ntebe Road ogendayo n'oliraba Don Bosco nga ovira kiro so ogendayo n'oliraba Don Bosco kira ese so ogendayo n'oliraba kati nga fo obutale so ogendako wandege ya Central Market abaliwa mu kibuga wano so ogendako muwandege ya abakyala abafumba emmere abokya enkoko banana stoves zino zibakozesa nga muvira Eastern Uganda titwina tolo Central Market kati obudde buno zibakozesa stove ezo twina for restaurant nga oli mu Kampala twina for example wano mu Kampala Rahim Foods tukola ki bakozesa gundi stove ezo musobola okutambula omuntu bw'aba asinzidde Kabale omuntu bw'aba asinzidde Gulu omuntu bw'aba asinzidde Fort Portal ng'ayagala okubayita mugende mu muzimbire ekyoto kino mu installing sola n'ebirala musobola okutambula
mukama wange kati buli wamu n'ogamba nti oli bwebwerwa waggwanga kubanga Kenya tuzimbye ebyoto Rwanda tuzimbye ekisolo abaviira ekisolo omusobola ogenda ku Nyakabanda refugee camp abaviira ekisolo mu Eastern tuzimbye ebyo ebyoto Embalala tuzimbyeyo ebyoto kati buli wamu Kasese buno obudde buno bwenyogera mu tiimu yange eriwa Kasese eri mu kuzimbayo byoto byonna ebyo mukama wange buli wamu woyogera tulina right egenda okuzimba ebyoto mukama wange. Abayina companies nga waliwo abakola ebyokunywa nga katugeze nga abafumba bino ebyokunywa kati mukama nayamba abakola kituzi n'ebirala mubakolera kati mukama wange wonaba yompadde kumukisa nso nokulambuzaako nikezo wonaba ompadde omusomulala nenkulambuzaako tuweddeko aba mbogo extra abasinga kati banafumba ebyokunywa kati omugamba mbogo extra baba manyi onafumba kambucha kombucha ne tali wala nnyo ali wanuwa nasa naawo tukwedeka abagundi akina era ali awo banda abona balafumba ki kambucha ne olina obo ine tamunga efumba lita 10 mukama ngo tukolera stove so fumbako tukyali n'aba Ebenezer energy saving stoves era nakulabye era nga gwe afumba kyenyinza okugamba nti wandibadde weeyunira nnyo stove zino ndabako stove wane nene n'entono soko banyonyole mutandikira ku stove efumba entamu eyenkana ki era mukoma ku ntamu eyenkana ki yeso mukama kati stove zaffe twagala nnyo abantu aba family ng'oli wa kampasi oli omu ntonna wasa mukama imba iswaka oje kubanga stove yaffe ntwagikolanga kuba bana abantu abakozesa amanda amangi abantu abalina family be bantu abo benjaga naye oba oli wa kampasi oli oba bano basita baffe basire queen oye mukama wange isakolera stove yo kwanze nakolera bana abantu ngomanyo obudde buno amanda okwesa amanda mangi ofumba bijanjalo abantu abafumba emmere yaffe yabujjo osiba nafumba chips kwanga yatukoya okuva ku bantu family y'abantu omeka bana okwambuka okwambuka unaona siza no boyina abantu bibiri neka tuba tukwasinza kuchoyagala gwatulaba njagala kutegeza nti program eno yaffe ya advertise business ekutusibwako banaffe aba Ebenezer energy saving stoves limited wane nakulabye era nga bakugamba nti gwayina restaurant gwayina family nene nnyo gwazimbye enyumba yo nga teweetaaga ate kubonaabona ng'ogenda kugula nku omuka gugenda kubanga guddugaza ate amabaati go ne ceiling yo kyokola olina okubanga weeyunira ba Ebenezer energy saving stoves nga bano bakozesa bayina esigiri oba stove ezikozesa solar ate nga n'amanda gezikozesa mayinja sibwa n'amanda gafa agenda kubanga gaddugaza ennyumba yo ng'osobola okufuna just lusenyente nga lwa 10 ate olw'olukumi olusenyente lwa 10 osobola okubanga olukozesa mwaka mulamba okubanga ofumbamu abayina restaurant abafumba emikolo n'ebirala musobola okubanga mweyina stove zino basamba wane nankulabye ate nga bayina ne branch ez'endala era nga gwe abeetaaze ojja kubanga obakubirako ku simu zaabwe ezo eziri ku screen yaffe osobola okubanga ate obeeyunira nga bakuyambako bajje wonna wobakubira wonna ne bobeerawo ebweru w'eggwanga bajja kubanga ate bakuzimbira ekyoto kyo tugende ku kintu kya ssente kubanga abantu kati bagadde enkola eno abaagala kumanya asigiri esookerwako stove esookerwako kubanga mubaweerako sola ndabako mubaweerako amataala n'ebirala nga basobola okubanga bakyajinga installation yonna twagala kumanya ssente meka esooka etandikira ku ssente meka n'ensasula eri etya era mukoma ku ssente meka era n'obuwanvu bwa esigiri zino oba stove zino muzimba okutuuka ku buwanvu obwenkana butya kati yemitwala zatu tunayo ng'oli agamba nze nina sola ewange saagala sola oba nina amasanyalaze kati eno stove ebadde ku mitwalo 5 nja gikwera ku mitwalo ameka 3 nenga nkwerako amayinja ne stove amayinja kumazako emyaka 2 eso mukama wange kati endaleddako ya mitwalo 4 nga ng'oli agamba ina sola kusinza ku family kati emitwalo 3 efumbira abantu 4
bekomako kati eyemitwalo 4 ebeera yasigadde esobola okufumbira abantu 8 ku bantu 10 kati anti kyengamba nti ebegenda kenta munya oba anti kyenjagala abantu obanyonyole esoboka kati emitwalo ena eyo naye ebeera yasigalimu emitwalo 4 yesoboka kati emitwalo 4 ng'eriko sole ebeera ya mitwalo 8 ne kati nebeerawo n'ey'amasiga abiri eri abagamba nze njagala efumba enva n'emmere eyo etandikibwako ya miliyoni 1 ng'eriko sola n'amayinja akomazaako emyaka emeka 2 Hi friends of Tumwebaze Godfrey's Post, namwe mwena abadde mutu following mbabuzaako how you doing guys in USA, guys in diaspora, guys in Uganda, friends mwena mbabuzaako muli mutya manya gangenze Godfrey Tumwebaze anzize n'akapya olunaku olwaleero twaguddewo YouTube channel yaffe gye tuyita Advertise Business oba Langa Business yo. Now kitugenda okubanga tukola nkusaba gwe unfollowinga genda ku YouTube noonya channel yaffe ya Advertise Business. Tugenda kubanga tulanga business zammwe online, tugenda kubanga tubakyaza mu abakola business abalina business zenjawulo. Mujje mutukubireko ku masimu, nkubirako ku simu twogere nkukyaze oyanjure business yo eri abantu bagitegeeze. Gwayagala omukozi, gwayagala business, gwayina business gwayagala kugiranga, just gwe kyokola genda ku YouTube channel, subscribe, nyiga akagambo subscribe akali awo n'akadde. Tugenda kubanga tukyazaako abantu abenjawulo abalina business. Naawe agala kulanga business kenyini otubulire kikyokola abantu tebakimanyi bw'okyogera ne bakimanya awo kijja kuba kitegeeza nti business egenda kubanga etambula bulungi. So kyenkusaba genda ku YouTube olikinge osubscribinge onyige n'akadde tugenda kubanga tutandika okubanga to hostinga. Otherwise let us use this opportunity because we need to share the information. Gwalina business nkuyambe nange ayina YouTube channel onyambe sobole okutambuza obubaka buno. That's how we are going to develop our country. My name is Godfrey Tumwebaze. Thank you for following me. Thank you for subscribing to all our channels. Go to YouTube, Advertise Business, like it, share. Ojitegeze ne mukwano go sobole okubanga tutambuza information. I love you. God bless you. Tukyali nammwe mu programu yaffe ya Advertise Business. Langa gwatanaba kukitegeera genda ku YouTube yaffe edduka mangu osubscribinge ate osobola okubanga gwalina business edduke ku supidi tugirange ate abantu basobola okubanga bamanyi bategere product yo na kikyokola n'obukugu kibolina ate business esobola okubanga yeeyongera ne bakasitoma nabo ate beeyunde business yo. Godfrey Tumwebaze nze akyali mu programu yaffe eno ya Advertise Business era ng'ekutuusibwako bannaffe aba Ebenezer Energy Saving Stoves abasangibwa wano e Nakulabye era nga bagamba nti gwe abadde atawaanyizibwa omukka ogula ensawo z'amanda ogula loole z'enku okubanga ofumba kintu kyo bamaze okubanga bakisevinga ate bakikukoledde mu bwangu nnyo osobola okubanga weeyunda stove zaabwe bakuweereko sola pano bakuweereko amataala osobola okubanga ofumba bulungi nnyo nga toyina kikutataganya. Ate tugenda kubanga twogera ne director owa Ebenezer Energy Saving Stoves wane Nakulabye atubulire abantu bangi nnyo mubadde mubonaabona abantu bangi mugamba tugenda kukola tutya, omuntu alina ssente entono akola atya, omuntu ayagala kumuzimbira ekyoto kino akola atya. Agenda kubanga byonna abitubulira era yensonga lwaki tusazeewo ne tugamba nti katuuke wano ku office era tusobola okubanga twogerako naye kabeeyanjule then tugende mu maaso ne programu yaffe ya Langa Business yo. Sebo tusaba weeyanjulire ku bantu bangi nnyo ensi n'ensi ekulaba yagala kumanya gwani musangibwawa kiki mukola n'ebirala. Weeyanjulire ku batulaba. Balamusizza nnyo mwenna abatulaba. Erinnya eryange nze Sempala Patrick ndi director mu Ebenezer Energy Saving Stoves Limited. Mbakubiriza okweyunira esigiri zaffe ezikekereza mu energy. Sigiri zaffe zino zikozesa sola n'amayinja agava mu nsozi okuva ekisolo ne muzaire mu nsozi ezo zonna ezaaka omuliro. Amayinja gaffe gano gakekereza mu ngeri ey'enjawulo. Bwe lifumba terigwerera mulundi gumu, ligwerera katono nnyo buli lw'olifumbisa oddamu n'olufumbisa enkeera. Ate mu ngeri ey'enjawulo amayinja ga butonde, so gali conducive ku mbeera y'obutonde yaffe. N'ekirala esigiri zaffe zikozesa sola ono naye awangaala okumala emyaka mingi nnyo.
jukira sola ekozesa amanyi g'enjuba ga bwereere ospendinga mulundi gumu n'ogula essigiri yaffe esente zo zikomawo mu ngeri ey'enjawulo kuba togenda kuddamu ate gula sola buli mulundi. So mbakubiriza mujje wano tusangibwa enankulabye kumpi ne Chase Johnson Hotel ku bitaala bya Sir Apollo Kagwa Road ku luguudo Makerere Hill Road. Osevinga kinene nnyo bw'abadde akozesa loole y'enku okumala ebbanga bw'okozesa eyaffe ojja kuka wansi ku bitundu 3 ku 100 obodde mu percentages ojja kusevinga. N'ekirala enku zikosa kinene nnyo ku butonde bw'ensi amaka amawugwe byonna ebyo byonna ojja kuba obyewazi onaakozesa essigiri. Tageti yaffe ya amasomero tugayamba mu byonna bye beetaaga kuba essigiri zaffe tubaako neza portable neziri permanent nga tukuzimbira wonna weeyagala. Nekira tageti endala restaurant tubeetaaga nnyo kuba essigiri zaffe zijja kukekereza ku ngeri gy'obadde spending amanda ojja kusalirako ddala kinene nnyo okozesa essigiri yaffe. N'omuntu owa bulijjo naffe tukwetaaga kuba tewali maka gatafumba. So bonna buli kategori tujaniriza okuva ow'amaka ow'essomero eddwaliro n'ebitongole byonna n'obutale obw'ekikungo nabwo tubukolera essigiri zaffe. Essimu ezisangibwa zibaako essaawa 24 esooka eri 0700 71 0043. Essimu ey'okubiri eri 0753 345 877. Essimu ey'okusatu eri 0757 082 552. Zibeerako essaawa 24. Tutambula tubuna eggwanga lyonna okuva ekisolo paka Koboko tutuukayo. Kasita otubulira bye weetaaga tukutegeka bulungi osasula deposit ffe nga tuteetera materials nga tukuzimbira. Garanti tugirina ya mwaka gumu naye ebintu bye tutalinaako nnyo warranty byebyo ebiri parts ezimu eziva ebweru ezo tetulinaako garanti naye nga tufuba okulaba nti tugula ebintu bya mutindo nga bijja kukola nga biwangazi. Kati nga solar panel ezaffe ze tukozesa tukola nga tuzigula nga mpangazi zimala ebbanga ddene. Stove etandikirwako ya $5,000 bw'ebanga eri fully connected ku solar. Naye bw'obanga olina amasannyalaze agali stable ewuwo ekijja kwetagisa $3,000 ku stove eyo tuconnectinga ku masannyalaze. Stove eddako ya $800 nga kuliko solar complete. Bw'obanga olina amasannyalaze agali stable ogifuna ku $40,000. Stove eddako ya kakadde kamu ya double eba n'amasiga 2. Kati naye bw'oba olina amasannyalaze agali stable era tukusalirako n'okitwala ku muwendo omulungi. Stove eddako eba ya double burner ya kakadde kamu ne $3,000 nga kuliko solar complete. Ku $80,000 ng'olina amasannyalaze agali stable tugikufunira. Kati tulina design ya stove anaddala ab'enkoko business tujja gikufunira ku bukadde 2.5 nga tukutaddeko solar. Naye bw'obanga olina amasannyalaze agali stable tujja gikufunira ku kadde kamu n'ekitundu. Jakukolera business sente zo zikomewo bulungi. Wano abantu ng'olina business gy'okola amande gakuli bibi n'obwangu be bantu abajja kubanga wantunewo abasika chips aba business abasinga era bana bakkiriza nja kuba embalambuzaako mukoleki mubalabeko mukama wange nga bonna basanyufu. Amazzi gaffe ndowooza gayide tubalageko ku mazzi. Okay. Omulabi waffe nakugambye nti twataddeko amazzi gano just nagambe dakiika 1-2-3-4-5 gajja kubanga ide akatukulageko ku mazzi ge twakateekako kati olabe stove eno engeri gyekolamu
mudakiika emu kati amazzi gaago gatandise okubanga gajje. So nja kusaba bakulageko ku mazzi ago engeri gye gali ate nga tekitutte ebbanga ddene nnyo. So ojja ndowooza engeri gyekola ki gyekwatamu eryo jjinja siryanda. Kati omuliro engeri gye tulabamuuko amayinja gano terisobola kuggwerera nga amanda nedda mukama kati oliaba liryawo lyase naye era oliraba lino jjinja so oliaba mukama wange lino jjinja siryanda likola ki lyase werana lifuuka lwedi. Ekyala stove eno manye erina ebirungi omuntu olina omugamba n'ebibi ebigiriko. Stove eno abantu abagirina bona obuzibu bwensanzeeko bagifunyemu ayinawo entamu erimu ku kituli. Lwaki abantu abasinga abazifuna ekizibu nnyo omugamba nti ejjinja lisobola okufumba abeera akola ki awakana kakati ye olugisako switch n'agyongeza n'adda eri n'atuula okugenda okudda nga stove ezzeemu ki ekituli awo nga wakola ki nga wayiga nti stove okusobola ogikola ki ogikendeeza. Kitutte ebbanga ki amazzi gano okujja? Mukama wange amazzi n'agambye omunooba ofunye omugenyi ewaka ekyenenye eddakiika 4 ku dakiika 5 omugenyi omuwa caayi ndowooza wana amazzi ekola ki genateeseeko ndowooza ogalaba eddakiika 5. Ekira osobola okujjako gana amazzi era nosako ekintu ekya era n'ofumba ebijanjalo nkuwa esaawa yemba bikoze ekibeera bidde era ekya newoba ogiguze nzijeewo nengisaayo ku bwereere sigamba nti ntaso ezisaayo nja nensaayo ku bwereere nenjigiriza abali wakokola ki ogikoza tuvaawo tumaze ofumba ebijanjalo. Kwanze njagala nnyo ebijanjalo ebintu ebigumu ebyo ebyewaka era woba ogiguze njagala ewaka awo niwabeerawo ebijanjalo. Solar panel eno gye mugabirako ng'oggyeko ekyokuba nti egenda kubanga eyambako okufumba, kiki ekirala ky'osobola okuteeka kuba kati abantu balina TV, abantu balina amataala, abantu balina okucharginga, kiki ekirala ekisobola okugendako? Sabo kati eno sola gye nkwelako ng'oli mufumbi kubanga ife stove eno twali tugikola ne tubala omuntu oweeri mu kyalo ekimbonyabonya light ettaala baba tebalina masanyalaze stove eno ogitwala egirako ettaala abantu bo mukyalo omusanga ngesimwa ajitwa mutawuni kucharginga stove eno omuntu ngali waka esimwa chargingirako kuki ku stove eno mukama esimwa chargingirako etala kweri ofumbirako bye ebintu byenkwerako nekya oyinza okugamba nze waka njagala onfunire ennene eriko TV era mukama wange tusobola okukola ki okikolera mukama wange. Tukyalina aba Ebenezer Energy Saving Stoves Limited wane nakulabira nga ebatusako programu ya feno ya advertise business era nga bwetusinze okubanga tubagamba nti banange mweyunire stoves zino kubanga za mulembe tezireeta mukka tezikola ki zangu y'emirimu. Nga tumaliriza abantu baweeko ku ssimu zammwe omuntu abaagadde okubakubirako omuntu oba owa bulijjo ng'ayagadde okusasula mu installments mumukkiriza akuba ssimu ki abasangawa? Kati mukama wange tulina essimu esooka ng'omuntu oli eyo stove ogyagadde naye ng'oba tolina bulungi ssente oba mwina essomero nga mwina ekibiina so okujja nenja nesooka nengibalagako nga mwekuŋŋaanya essimu gy'oba okubako eri 0700 71 00 43 endala 0779 33 91 93 so kuendala endala so kwa 0757 08 25 52 zize simu zobo so crash ngotufunako necha nobo osobodde osobola okujja ennankulabi ku office yaffe nomanya bungi ebisinga oba entinda Kibwatule nomanya ebisinga abaviira Nakasongo tunayo branch Kibwatule tunayo branch kati sinza onaona oba osobodde okukola ki otufunira. Amayinja gano ge mukozesa akaveera ka sente meka? Yeso kati amayinja ago nga ogula stove nkola kamanja agomazaako emyaka 2 egyo emyaka 2 oluggwawo akaveera ka mitwale 3 kiki omuntu asobola okugamba amayinja agamazawo omwaka mulamba mutogaseera amayinja gano sigamba nti ingula magule
agamayinja chovala abazungu baita Uganda the what part of Africa because Uganda tuine ebintu ebyomwendo biriyo kati agamayinja agekisolo jengajja ezo sene zenkusaba transport agaleta sigamanto bankola ki ingula magule ekya abavile so nawunzo kubova kisolo sigamanto bamanja kano eriyo kyenzisamu osogenda neweretera nawe niweza nokola ki nofuma nenze jenkusaba transport wabula sigaguza ye mukama wange abantu nga tumalira soko beyanjulira amanya era gwani so amanya nedobozi nze Zwa Yusufu director owa Ebenezer Energy Saving Stove ye mukama wange kaliso omulabe waffe njagala kwebaza okuviira ddala we twatandikidde programu yaffe ya advertise business era ng'ebadde kutuusibwako banaffe ba Ebenezer Energy Saving Stoves abasangibwa wano enakulabye era kyenjagala okutegeeza gwaca ali wano mu Kampala bw'oba ogenda kugula stove eno obeetaaga bw'otuuka enakulabye ku bitale bya wano ku Full Gospel okirako katono n'oyita ku Chase bw'otuuka ku Chase ne bw'okuba essimu oba ne bw'obuuza omuntu yenna nti ngenda ku Ebenezer Energy Saving Stove ate bajja kuba bakuleeta wano okumpi nnyo ne flat eri wano okumpi ojja kuba ng'olabawo ojje ate gwe ow'amasomero kyenyinza okukatiriza gwe ow'amasomero wa restaurant alina kampani efumba ebyokulya oba ebyokunywa ate ojja kuba nga obeeyunira buli kintu kyonna kisoboka garanti balina ya mwaka mulamba ate nga bakkiriza okubanga osasula mu installments so kyokola wenoonyeze weekwate aba Ebenezer Energy Stove Limited era nga esavinga nga bw'okira nti energy saving stove ejja kubanga esavinga sente zo zobadde omala ng'ogula enku ate n'ebirala Godfrey tumwebaze gemanya gange njagala kujjukiza nti tubadde ne aba Ebenezer Energy Saving Stoves Limited badde batusaako program eno era nga gwe abadde tanaba kukitegeera genda ku YouTube channel yaffe eya Advertise Business ne ku Facebook osobola okubanga ate osubscribinga nawe alina business yo gire tugirange ate abantu batandika okubanga bakweyunira n'okumanya kikyokola Godfrey tumwebaze gemanya gange anze omutesesi wa program eno njagala kubanga nkusiibulira wano mbagaliza emirembe Katonda abakumbe mbele bulungi mweraba